gonja ekisangibwa munisipaali ya Nansana neziruma abantu ko n'okutta ebisolo. Wabula olwaleero abakugu mu bisolo bazze ku kyalo kino era embwa zonna ne zigemebwa okusobola okwewala embeera eyaliwo okuddamu. Abatuuze bangi baleese embwa zaabwe okuzigema ng'ezimu bazitaddeko n'amacupa oluvannyuma olw'okusangibwamu endwadde ez'enjawulo. Abakulembeze nga bakulembeddwa mu kansala w'ekitundu kino Keith Kagwa bagamba kino kikoleddwa okulaba nga bakendeeza ku bukambwe bw'embwa singa ziba zivudde mu mbeera. Obulwadde buno obwa rabies n'embwa ezibadde mu bantu nga zitambula tulina obukakafu era ttaanaapu ebadde nnungi abantu bavuddeyo bonna ne baleeta embwa zaabwe ne kapa era zigemeddwa. Pulogulaamu eno bwezze bazigemye baziwadde taaga kitegeeza nti abantu bagenda beera basobola okuzaawula nti eno ngeme eno singeme buli omu yenyigire mu kaweefube nti bulijjo alaba nga tirina taaga agiripootinga mangu nti nalabye embwa ewanneyiba gundi singeme. Kansala Kagwa alabudde abatuuze abakyalina embwa okuzitwala okuzigema kubanga bagenda kulondoola abantu abalina embwa ezitali ngeme. Akulira ebyobulamu eggombe Johnson Wannume agamba nti okugema embwa zino kigenda kukendeeza ku kwemulugunya kw'abatuuze ku nsonga y'embwa eziba kijjanya. Kya mugaso nnyo okulaba nti n'ebisolo byaffe bigemebwa, embwa zaffe zigemebwa, ate nga waliwo ne kye tuyita responsible ownership. Kubanga abantu bangi abalina ebisolo nga si bigeme byebireeta byebiviirako okuleeta obulabe buno ku bantu. So zino ezigemeddwa zo ziri protected. Nti ne bweba incidence ebaddewo beerumye muntu, omuntu tasobola kufuna bulwadde buno n'ekyo kisolo kyerumye tekisobola kufuna bulwadde buno. So I'm really proud of this work. I love Uganda. I lived here for many years, but now I just come and visit to do the clinics and meet the women. You know, animals are animals, people are people. It doesn't matter where you are, US, Uganda, wherever. Just helping people and animals is always important. Akuliddemu abasawo bano Dr. Dickson Tayebwa agamba kino bakikoze oluvannyuma lw'abatuuze okwemulugunya era baakutalaga ebitundu eby'enjawulo ebirimu okwemulugunya ekika kino. Kati wano tuzze okukola omulimu guno okusinziira ekyatuukawo nti embwa yajja n'etabukira abantu n'ebanga erumya abantu abasukka mu 20 n'eruma n'ebisolo n'eruma ente n'eruma embuzi. Kati nga ebiseera ebisinga embwa ng'eyo eba esobola okutambuza obulwadde. Obuzibu bw'embwa zino okubeera mu kitundu kyaffe nga nyingi ebiseera ebisinga kiva nti embwa ezaala ebyana bingi nga tebiina kirabirira. Exercise eno tekomye wano. Sandra Nabagala ne Muhammad Katabira, BBS Terefayina, Gambuuze. Hey, stop it. Oli Gambuuze gw'okyalaba.